Pastor Iga Augustine Wekawala ye musajja ayogeza ensi obwama olw'ebyamagero byakola. Bw'oba oyagala okumulaba ogenda mu tawuni n'obuuza emmotoka ezigenda e Kawaala ewa Pastor Iga. Oyinza n'okugenda paaka empya we yazze n'obuuza ezigenda ewa Pastor Iga. N'olwekyo jangu nga bw'oli ojja kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Omunazaleesi. Hallelujah. Olwokutaano lwa wiiki eno Friday this week, ekigenda okubeera wano what's going to be here? buli muntu yenna ndeetera ekifaananyi Everyone bring a photograph. emabega ku kifaananyi kyo Behind it, wandiikako amannya go write your names on it, aga maama akuzaala your mother's names, ne taata akuzaala your father's names, n'omu ku bassengaabo and one of your paternal auntie's sayidi ya names taata. on your father's side. Omanyi buli I mean, muntu Katonda alina you know, buli muntu Katonda alina engeri gye yamuyitamu. God called every person in a different way. Obuweereza bwange My ministry butunuulira nnyo considers a lot emyoyo egyo ekirondoola eky'eddogo. those evil spirits that haunt people. Njagala kutunuulira I want to look at ebikulondoola things that are bothering you. biva ku sayidi ya Do ssengaawo, they come from your paternal auntie's side? biva ku sayidi ya taata, Do they come from your father's side? oba biva ku sayidi ya maama. Or do they come from your mother's side? Byavaawa. Where exactly do they Buli come muntu from? yenna weekubye ekifaananyi Everyone take a pic, oba ng'okirina or if at all you have it, olwokutaano lwa wiiki eno come with it this Friday. njagala okireete. I want you to come with it here. Saavisi ejja kuba y'amaanyi It nnyo. shall be a very powerful service indeed. Mukama agenda kukola ebyamagero The Lord is going to do mu wonders. linnya lya Yesu Kristo In Omunnazaaleesi. Jesus' name, the Nazarene. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. A glorious hand clap to Jesus. Pastor Iga Augustine Wekawala ye musajja ayogeza ensi obwama olw'ebyamagero byakola. Bw'oba oyagala okumulaba ogenda mu tawuni n'obuuza emmotoka ezigenda e Kawaala ewa Pastor Iga. Oyinza n'okugenda paaka empya we yazze n'obuuza ezigenda ewa Pastor Iga. N'olwekyo jangu nga bw'oli ojja kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Omunazaleesi. Hallelujah.